bangi bano bakukulu nabo balimba kati ate nze mbalinde wano nze mba nagula bo bakeera naye leero bo bakiki sibonange nebyokukola amansi ne mapeera pebale abalete kita nga la omwemba gwange guli eriguzise sikitegeera pebale amansi ne mapeera pebale abalete kita bano balwa tebanajja bembadde ninda wano mukola ddi tukola taata baŋŋambye okunywa walagi kwete okuba amatatu okusiba emipiira kukwana byonna bisibuka ku mmeeze siri faaza nze ndi musomesa okola mulimu ki okola ddi byonna babingambye muli ne banno temwagala kukola ensonga bagiŋŋambye nti okuva omusolo lwe gwavaawo temwagala kukola mubeera bukimu mulowooza mukolera temukyalina kibatawaanya mulina okukola mwekitegekere bannange mukeera bukeezi ku makya ne musituka ne mujja ne mutuula eno ne mukola byonna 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 bemwagadde iiki okola tosobola nakuŋŋambako nti kulikayo kulikayo ngeera bwe waŋŋamba nti ŋŋende nga ndi mugumu kyenagenda nakyo neŋŋendayo omugagga ku luno nkakasa nga nabiyise kuba talina nnyo byeyambuuzizza wabula just embeera n'ebikolwa wabadde watya nalyoka anyanjulira omusajja we oba muzeeyi oba mukwano gwe oba muzeeyi naye bannaye waamalala muzibu ayogera buli saawa alinganga awuuta obuugi obwokya buli ayogera ngaagira okoze kuwunyiriza nze teyannyumidde naye nga siina kyakukola nga ndi mugenyi kati anti omugenyi oba mugeyi bwovaawo nobudde bwakikola nga tannyumira njaga kutegeeza Lawrence obugagga bunyuma banaye obulamu obulimu ssente bwogenda obuyingiramu otandika kiwuli okimanye nti Florence okumuyita ntwaleke wa muzeeyi we yajjira mu benzi naloka ŋŋamba eno simanyi kirabo kyange ekya bathday benzi oluggya lw'omugaga omanye emmotoka ezirimu range rover prado emmotoka ensajja waliwo embikke mu kitundu baali naye sigitegeera ngenda mu mutima ne ŋŋamba oba bakiteresenga kirabo kyange maasi kugamba paakingi omugaga otuuka ali noga simanyi naye nga obulamu ŋŋenda mbuyingiramu obwekigagga okimanye nti yatututte ne ku batvalle tulaba emizannyo yagambye nti yatututte batvalle ne tulaba nakalanga nagamba okulaba emizannyo kirungi emizannyo gibaamu obubaka mubaamu information nungi nnyo gyosobola okukozesa mu bulamu bwo obwa bulijjo mwatuuse naawo nzigae ntandise ofiiringa obulamu bwe bwa ssente nze byombadde mbiraba ebintu byabagagga mugera kunvuma olugezigezi naye ŋŋera kulubaleetako paka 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 banno balwa tebanajja tebanakulabika badde nize wano bajje bagule tunywemu munywemu kyekyo gwegwe omulimu gwe mulina temulina bwe musobola kuva mu mbeera mbi okugyako nga tubakutteko guno omulimu gwandibadde gwa kansala wa kitundu kino naye taliiwo ekitundu kyonna kizise ekyalo kyonna kirabika bubi mwabavubuka ab'amaanyi muli wa labaotunula daba engoye zoyambadde omuvubuka omuto omuti oti nze kamba buulire mulina okukola bannanga okukola tubadde rubaga ng'akabbo kajja kamwenya lwansonga nti abantu baayo bakozi n'emirimu gy'omukama gitambula bulungi bannanga akabbo keeno mukyateekamu n'obunusu obwataanoataano ebabuwera faaza ulira byabuuza emirimu ginaatambula gikyamuteekamu obunusu bwataanoataano akabbo ne kajja nga akalamba ka nnusu lwenda zizibu ziriwo bavubuka banno boobuuza abavubuka bali ludda wa mbu bali mu bibuga bavuga bupikipiki bavuga bupikipiki munaalya bupikipiki sigenda kutunula ng'ekyalo kino kifa nze nkubuulidde laba engoye ez'oyambadde
Bote wateke doku vera? Neda sema. Uchogela kati. Uchilabia kati. Mkubulila. Kusande, mbeta kakwekerezi. Usoma dini chi? Nzendi mpoto. Wamanomu somo? Tusoma kali mwezi. Ah. Nibia yukira tabitegi. Kali mwezi wa mpoto? Nsoni waka bona. Ah. Siri kabona. Kugambia ndi musomesi. Francis Xavier Boziwa. Uchisomesa chino mpia. Isi. Kakati kusande mbeta kakwekerezi. Kali sewa. Never Nova College. Mbagambi sebo. Eh! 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 Mukuru atizibwa twafuka bana be. Fatuna natuzimwa tube batumebe. Oh, Saluma, nsanyi sokola apa. Weda tuli mu kirasi nga nonyegeje nkubuuza Agnes ankubide na ngamba ali mukyalo. Gwe. Kyogamba Agnes yamalide nagenda mukyalo wa mama boogerege. Kugambye ali mukyalo. Naye mwana oyo kikyayagala. Okimanyi nti Agnes yetise mukwano gwa banne, Mbogere ne Florence. Atya. Okimanyi nti Agnes asobola n'ogaana omukwano gwa banne ogenda mu maaso. Atya, sinakutegeera. Naye obuzibu buli kumu. Ali tukoze ki? Lwaki temumukwana naye nava mu ddiiro? Nga kizibu okwana omuntu ng'alina omuntu gw'ayagala. Kwana Agnes. Nali mukwanyinezi bawala kye muyina, tweta love yaffe nga twagala tubaagala, yimu kye mukulembeza ssente. Ate olumanyi tetuyina ssente. Naye omanyi, Agnes teyetaaga nnyo ssente. Yetaaga bigambo. Njagala ontokotere Agnes. Omukwani ava mukwano gwa banne. Ate jemu oyina ebigambo. Jemu otokota Agnes ajja kukkiriza. Nsobola naye kana kazibu. Akaana kaagala omuntu kazibu tunakakwana kati. Naye bambi Agnes ye muzibu. Okumanya embwa ya Agnes eyo nzibu. Okimanyi nti kata nswaliza mu ofiisi ya director. Twatuse mu ofiisi ya director omwana neyegana nti tetulwanangako. Okakasa. Agnes nayo kata ntiko kuseka n'agamba mbu nze ndi mukwano gwe. Tetunalwanako. Omwana ye muzibu naye njagala omuntu okotera ate mmanyi gwe gyemu osobola ojja mutokota. Nalisobodde n'obuzibu enva okunyumira siina ssente. Kakati ssente nazijjawe zimutokota. Kakati ssente kye kizibu kyo? Ssente. Kakati kwata ssente zino oba otandikira. Oli serious? Njagala omuntu okotere Agnes. Ddiiro eba ddiiro blood. Nja kukakasa zijja kwabika emipiira. Omusajja gwe natumye kanzu okumpi okubeera nti tanadda. Senga neetuukiddeyo. Nakaiza nasa kuma kuno ajitadde mu kikondoro ajitadde mu ki owai ekanzu ojitadde mu nsawo ejamu koloza sibizibu kiki ono musajja akasule beswe lyoloza muntu mulamu abati akenze okujja ekanzu nga tiyajocha mfudde ekiki ekanzu yange eyiyo yajocha njagaddo gireto otekereko bekikoti ningamba nacho tekijja kujja. Ikanzu jeba muwanga namu. Tuvule banti Katonda yatonda ikintu kibayita mutima. Eh. Omutima bugugana age ikintu. Kigendereko. Kubanga omutima gwali gunganye okuwa beswe lye kanzu. Omutima gwagana nga zoku yazike kanzu nali nganye. Ere na tambula nagira nakuma mirandira muri. Aba agenda nakaiza ya ngamba. Njine kanzu bajima mwami. Omanyi nakaiza ye muntu asobola okukukyusisa ekintu ky'obadde osibye ng'okitaddeko envumbo n'ekkufulu nagamba akagambo kamu bwe kati oba nawona bunyi nti ekkufulu n'ogijjako nakaiza sajja byogenda tugwako eddalu siddalu naye nakaiza ye muntu akusanga ng'obadde ogende eno ng'olina byogenda okukolayo bya mugaso nnyo nagamba nti mperekerako tudde eno newesanga nga otambudde butambuzi n'omuwerekera sajja byogenze ogenze nakaiza. Nituvera eyo nitunyumirwa nakola ekintu kyenabadde simanyi. Munaye omanyi kye yakoze ng'akuba essimu mukyalo kyokka nnoewaffe kye nnina okukola ate ye yakikoze ng'agamba ki ati tombuuza nti ng'agamba ki ayagala tugende mu kyalo ne Florence alabeyo. Gwe Florence agende ewaffe alabeyo famire yaffe eri etya. Mwatuuse naawo? Ate nze mmanyi yakijje kakati ekiriwo okimanyi kyakutetenkanya ku kyalo okwo kubanga walina okubaawo enjawulo. Kati ngenda kuwa miliyoni namba. Miliyoni nga gwaji na Francis. Naye nga wajijje wamalise. Nze Florence yampa sente. Olw'okuba nyigako nyige.
Nisagala kuzidi ibuda. Sente ntere kampola. Kanyenda kuwa million number. Ogende mchalu odabulule. Umanyo kudabulule chintu. Walabikenga kugatutu kugenda yu. Nga. Francis. Wanji. Tuchigeza kecho. Atiru wachi. Uwenjaga lankuguliri. Omulandoloza lwachi ya kutute kubativari. Akuguliri yeye. Ebyo kuchara. Tuinza kumanya. Lwachulo uzati ya gambi dewaka. Ntegekaza abagaga tenzi nzimanyi. Omanyi chinti omulangira nzi okuba yagenda yoke wamu. Acho si chango. Ola wabanga yagenda yo nalabe mbere eliyo kategwe no chusa chusa. Ogetegete ofudde. Nsayise kubo ofudde. Ono sonywa ebi. Baba babi kubagala. Era che chintu za rusawe. Supervision. Nyumba angeza hapo kujichusa chusa. Manjina jizi mbanda. Itani sokumbo wali. Ngatinga wano wensingo kwa gala. Nina ni nyumba endala. Ni wano wensingo kumbe mileni. Nesa weno. Ewa ya kusema ku bukende. Na ya mwana andiri lama wile. Itani nalavika ku. Aja kujia. Uliotia. Jetuli. Yes. Sibeta nisewa. Mulonji. Mujewa leko. Kale sebo, na mumjevali. Kale. No, nebola banjo gela kuno nakuli, ngeza ko okukusika. Obanga ja na mbula ko. No wango ja na mbula ko. Ndoza amanyi ira kulaba Dr. Recho yeka. Kwa yukete Dr. Recho kumao mkuju kide, Nansamina, of course, ye Nansamina. Nchimbele, tone nyanze, elana angisijia kwenye nyanze. Nina mkwano kwange, Avera London. Ate, mwengenda, mamita Jime Miti Dagirira. Era mwengende London, nisusu wa motel. Uwe, jembera. Nerumu nakola ichejo, navayo e London, najia kuno. Musanga ku Kampala Road avuga Mercedes Benz ningambo bono yani ngamumanyi nolo kubo bogo bumujukirire eri ngasisobola kumutegera Nansamina kumanyide mungo yenjere zedwaliro ya mukwaya General Hospital kati bo chusiza no iwa muzino mbade sisobola kumutegera webale kunyuma thank you webale njala nyenu. Ekiwandi kirekedde omulangira. Omulangira ye yanyini nyini alina okwegambira. Eba okyuseeko ewaka, eba tokyusa. Neerekayo owaliliyo. Topanikinga naawe. Tofuuka nga zino gavumenti za Uganda ze bagamba nti Clinton yagenda kukyala. N'osanga ekibuga kyonna ebizimbe babitimbye, ebizimbe babisize rangi. Tokikola naawe. Ayinza okuba yakyalayo tomanya. Sebo olese chechokula bilako. Kufunye. Amano ne kwini bo yali ajja. Buli wamu batereza awo. Hati kati biadda yudda ne byonone. Ije kati ayakala kulaba chiri wamwe. Kati kwini na amala agwa bugwi wano. Katalaze. Kumanyi nti okwebuza chikulu. Chikulu nyo. Okimanyi nti omuntu ogumu gwe yamba gwa ddalu. Na yebo ku nsonga y'obuvunaanyizibwa kirungi ne weebuuza. Buterevu. Okimanyi nze mbadde ndaba nga kyenkola kye kituufu. Tokigezaako. Kusonge ya wampabude bulungi. Mumbela joli mujaba kusangira. Okimanyi nti buli naku naye ongera okwagala olw'amagezi gompa. One mzivunuke embeera. Kale bubanga mpabude bwotyo awo nzikiriziganya naawe. Era ne nyongera okwagala ennyo olw'amagezi gompa. Musonge eyo naye waliwo ekintu kimu. Era nayagadde ekisembyeyo kuba simanyi ndowoozayo bweyimiridde nyinza okireeta ng'olowooza kirala. Kiki? Kwa theta mlangira ya badene Dr. Recho. Na yesi manjiru wachi mumutima gwange. Chintu chile mede mwe chiganti mlangira. Tateke dua kuwasa Dr. Recho. Bulirucha ya chintu chukula mumutima. Nga chingamba tateke dua kuwasa Dr. Recho. Kati ulokumanti mpuli ila mulinga chitandi sokula. Mpuli ila ngatandi sokuyi ya magezi. Agale mese mbeleyo. Nteko kubanga nchile mesa. Kubanga mpuli langa setaga. Ndomala obanga wadeo gambachi. Madezi ze kuchara.
kuchala. Oba sikirizibwa kuchala. Oh no, ukirizibwa ne kuchala wo mulangira. Omulangira chaba ku katulongole nja ndi eradde nyabo ndi muli mjeyo obukoko buli mjya kuchala. Ewo mulangira. Nene cho sikitegera. Olo Edwardiro olese yani. Dr. Rachel yenga tumbuza baba alese. Mungeri yeyo. Nzatenzize kuchala ko buchazi. Anti nabadde njogedde mu kone Florence. Nazikiriza na ngamba asobola okuchala ona wenjagalide. Nenzija ko ne mu kisenge kyo. Mu kisenge. Nokusula n'ensula wemba njagala. Florence we agami. No problem. Ekyo waliwo ayinza okukikolako bulungi. Nakolera arrangement. Kamuleta agireko naawe. Kale ssebo. Ayiza! Kwe gamba, ye muntu akutunda obutunulizi bw'oti. N'olaba nga wenna oggwerera. Kati bwe yangambe ekyekkanzu n'enkola ki nga simanyi nti netta. Sajja bitoddamu kunyumya Nakayiza wano. Tino mbadde musubiddwa. Eki? Mumufunye omukisa. Nakayiza butabaawo. Singa Nakayiza abaddewo. Omukolo gubadde gubasubye. Ogwaki? Babadde bangasse. Ani nga bagatte? Kuno kuzzeeko omusomesa. Mukambu muzibu. Abadde atugasse singa Nakayiza abaddewo. Lindako. Tabanga ye faaza gwe bangambye. Si faaza. Musomesa. Naye gwe kakulabako. Akugasse. Bwakulaba akoza buza nti oli mufumbo. Ti oli mugatte wampeta. Nagatta n'omuntu gwasooka okusanga. Lindako. Katuluwaba musajja. Nga munoonyeza naye omubeezi. Olyamirwa okugatta. Oyo ng'atajja kugatta. Kakati tugenda kukola tutya? Zigenda omuwala sigenda kumulabako. Sisobola genda nga nyamba difaajifaaji bannange. Ye yabwe oti. Tulinayo kikooti kyonna. Utekeko. Utekeko kikooti. Tugende tumulabiko. Tumulabiko bulabi. Mbere nga nzigumye. Oli mutuufu. Yanguya yanguya. Si muntu asobola okulaba ku muwala. Nakayiza! Ajja tugende vamu Nakayiza! Siddamu kuwulira kigambo Nakayiza wa. Sikyogera ku bwoki. Malirawo. Bateredde dda. Wanyumye dda. Wabula Nakayiza tomukola ensobi n'obulira Nakayiza ebintu bino. Ate ndi. Tumugamba nti mukaboogere yazze. Leka naawe sisobola mugamba. Era kino tukigamba omuntu yenna. Kino kisirikire kibeere nga kya kyama. Bimvudde eri misinde. Nkumanyi olugambo lwo. Asiina gwe ngambye. Tobulira omuntu yenna ku kyalo nti mukaboogere ali kuno. Oba nti waliwo embaga etegekebwa. Kituufu. Kubanga n'enteekateeka yange egamba nti ku lunaku lw'embaga sigenda na Nakayiza. Njagala ntule na mama boogere ku kaitebo. Tindako, olubwana ekyanga. Nga teyekyanga nga tanamugambye. Bwe yekyanga oluvannyuma nga biwedde, mugamba nti naye omwana gw'omuzaala, zaala ababo. Olwo lw'otabukamu naawe. Ate ogenda n'oddamu ako. Ngai mami mutemi. Ati, kukabogere yazze. Kozi. Ngai mbira, bila nawo mani. Mani.